nga akakiiko ka ssetteesezo wa Uganda kalondola vulugo yali mu nsimbi gavumenti ze yateekawo okuyambako ku bantu abaakosebwa omuggalo ogwava ku bulwadde lumiima mawuggwe kaki agenda mu maaso n'okukunya abakozi ba gavumenti abeenyigira mu vulugo ono saba minisita wa Uganda Robin Nabanja musafiri alagidde akulira akakiiko ak'omu maka g'obwa pulezidenti akalwanyisa obukenuzi kano Edith Nakalema ayongera okulondola n'okukwata abakozi ba gavumenti bonna abeegabanya ensimbi zino mu ngeri emenya amateeka. Katemba azala bikira mukachiko ka parliament kana akakulemberwa omubaka Martin Ojala Mapenduzi akali mukunonyereza kuvulugu ono yali mukugaba ensimbi emitwalo 10 ezakazibwako eri Nabanja ezali ezokuyambaka abantu bamufuna mpola abakosebwa omuggalo oluvannyuma lwabamu ku bakozi ba government mu district ya Arua n'ebitundu ebirala okwetondera mukachiko olw'okwezza ensimbi zino nezitatuuka ku bantu abatuufu nga bwe kyali kirambikiddwa President Yoweri Kaguta Museveni Tibuhabulwa. Saba minister Robin Nabanja musafiri agamanti akakiiko kanna kalema kalina okukolera wamu ne yafese yakalisoliso wa government okuvuna n'abantu bonna abalabikira mu vulugo yavirako abantu abatuufu obutafuna mu nteekateeka eno nga government weyali esuubira ne baviramu awo nga masemba akwata ensenene. Nabanja musafiri agambye nti yadenge nteekateeka eno erabikidde mu vulugu omutono tono ngoyo atandise okukwekulwa akakiiko akakulembera omubaka Mapinduzi naye eraze nti government ategeye ino okukozesa mu projekiti endala okukendeeza ku nsimbi ezisaasaanyizibwa mu kuteekesa mu nkola pulogulaamu za government. Nabanja agamba nti enteekateeka eno yayambyeko government okwongera okumanya engeri abakozi ba government ku district ejenjawulo gye baliamu enguzi mungeri ya chikuju Kongo wenungu aita kumainja. Mu district ezuwera kensimbi zino abantu abalina okuzifuna mu bibuga ebyenjawulo omuli ebisumu fune munisipali sinchigambibwa nti bangi ku bossi be bazifuna ngensimbi zina ateza afunibwa abantu abalala abali batateekeddwa kuzifuna nga bangi ku bantu bano bali na bagagga bennyini abali batalina kubeerwa. Bwati omusafiri asinzidde okwebyo byonna ne vulugu oyo n'alagira akakiiko kanna kalema kwongera okunoonyereza abo abezza ensimbi zino. Ne Nakalema tujja muyingiza naye baayeteekamu ebyo byabwe ate nga nabagamba ojjukira ne mbaga bannange muweereza eddata nga mwekakasiza kuba tulaba we wokka we muyinza okuteekeramu ebikyamu naye tujja kubafuna naye gy'emize egy'abakulu okweddizanga pulojekiti twagala gimalawo. Akukali kamasu wakole nsobi interdicted it will be interdicted zero tolerance jukira mzee nga atulagira aina bano ba MP balekera okulaga bulazi bantu atenga tebalina kye bakolawo nga balina obuyinza almost obuli ku level ya high court tekigasa wama kuparadinga paradizi bantu ne baba nga tebalina kye bakozeewo. Nabanja ayongera okunyonyola yaddenga vulugu yeeyolekera mu ntegeka eno naye ate bakizudde nti gavumenti esobola okugikozesa okusingako ku mbeera endala yonna okutuuka kw'abo ababa beetaaga okuyambibwa. Abantu tebaategeera pulogulaamu eno baali balowooza bajja ziri angeza bulijjo eno pulogulaamu twag designinga nga eri corrupt free eno pulogulaamu tebalina okutegeera nti yali thought through. In fact, tujigezesa okulaba nga etuyambako okulaba nga tulwanisa obuli bw'enguzi kibanga buno obutwa bw'emmese weerira weefiira era tugenda kubakwata tubasibe twamaze dde okulagira IGG ekisooka osigaza data era data yeyambye paalamenti gye najuwa okulaba nga erondola kuba omulimu gw'okulondoola gwa paalamenti ande yafuuka kati paalamenti bw'ereeta nega ati waliwo ono kati ffe tugenda bakwata nga akwata ensenene era baalya ssente zino bajega nnyo kubanga obusente buno okuswaza bwali bw'abannaku era najja wano ne mbagamba nti banaitemulya ssente zino yensonga lwaki twagamba bakyamaani muveemu lwakyamaani obulwa n'ekyomugamba. Minisita avunaanyizibwa ku kibuga Kampala ku ludda oluvuganya gavumenti ya Uganda era omubaka wa Lubaga North mu ssetteesezo Abubeka Kawalya ayise akulira ebyekikugu mu kibuga Kampala Dorothy Kisaka anyonyola eri abakulembeze bonna mu Kampala ku nteekateeka eziwulirwa nti ekitongole kino kiteekateeka okugoba boda boda ne taxi mu kibuga.
Mubaluo mubako onojia wandi kidena bakuguwa Kampala anyonyo denti ensonga. Eyo kugoba aba boda boda ne taxi mchibuga bonga aba kulembeza aba londe mkampala. Bauli la ampuli lena yenga terichi wandi kocho na oben sinkano yone ya liye itiduo kubanyonyola. Kunteka tekeno nenge lije gendo kutambuzibuamu. Ajabu beka kawalia kakana ya gala akulilo uludolwe chikugu mchivuga teke mbuandike okutangaza kwe kusteka teke no haba kulembeza balonde mchivuga bajitunde mwela bajikubaga nyeke bilozo boba leme kwefula kamalabyo nange gale sajja elikube noga atene litane nsekere wali woka map pakakubwa mabega kao ngakala ga abantu boda boda free zones zigendo kubera uzigendo kubanga dezisuka nga ziyingira Kampala nzinganzo mkulembeze niba kulembeze banange chituluma okubanti ensongezo zigena maso ngala tubu zidwa katena nechilala kitongole tichiko china alternative oba chichichi planning akuzaku nga wali ensonga enkuru nyensoka ensonga yokutekawo eteka erigendo kulungamya boda boda mchivuga nga teyiwe sawa zino ba boda boda amaze banga bega ilira ndibana omulimu gwa mugutongoze kwani agali tusasule akasolo katunu nafu mulimu gwa fe mutulagene stage wetugenda okubanga tupakinga batukaka sedala kitufu tebagenda goba baganda bafe oba bagenda kubagoba china jukirwa anti minister omubezo wa Kampala kabuye kyofa togabye bwe yalinga ayogerako ne radio eno je buvuddeko yategeeza anti boda boda ne taxi zisigazza ye miezi mukago okujibwa mu makati g'ekibuga Kampala zigende zikolere wabweru wamu n'ebitundu ebidala ebiranya makati g'ekibuga Kampala ebimu kubinina okukendezebwa okujja omujjuzo mu kibuga mwemuli okukendeeza ziboda mu Kampala ate si boda zokka ne taxi enkola yonna ey'ebibuga motoka ezo ezimu ziyina kukolera mu ze tuyita suburb ne buva mu central business city mu kiwemu emyezi mukaaga basi zijja kuba zitandise otuuka kye tukugamba nti oba obadde okolera wano kati leero fulumako central business town ogenda okolere e Kawempe ogenda okolere e Bwayi okolere Nansa nango okuma wali ku Lubigi kabasi oleta abantu nga kabasi kabajjawo manya obuvuno obuddo obwe dembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo eryobwebangu omuntu alemereddwa okuwangula omusango gw'ebyokulonda kimutwalira ebbanga lya myezi esatu oba mukaaga okuliyirira omuntu gwe yawawaabira okusinziira ku nsala ya kkooti nga munnamateeka Usama Sebuufu bw'annyonnyola omuntu bw'aluzinga petition kkooti neragira nti asasule cost oyo kkooti gwewadde costs abayina okufayiringa bill of costs yalo yawe sendeze yakozesa omusango gwonna kkooti negenda nezitakisinga wa registra wabataddemu bill nga gamba yakozesa miliyoni bitaano oba bisatu kkooti nezitakisinga negamba atokuwadde 15 oba 2 bwemala ozitakisinga awo omuntu oli eyaluzinga ng'alagirwa okuzisasula okuzisasula kubeera kwa mirundi ng'esatu yabasobola okutunda ebintu bye sasula wale ba mkwata ne ba msiba kumale miezi mkaga na sasula wale batonde chintu chiri manyage abatuuze mu kitundu kye Katanga mu gombola ye Kawempe mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala bakeredde mu kwelaliikirira oluvannyuma lw'abantu abatannaba kutegeerekeka okubasuulira ebibaluwa bikiro kitwala omunaku nga bibatiisatiisa nti bagenda kusengulwa ku ttaka lino mu bwangu ddala mbulisobolwe okuddizibwa ssettendekero wa Makerere choka University ye Makerere ebibaluwa bino ebyeganye egambye yompawo kyonna ky'ebimanyiiko nyini ntebe we kyalo ky'ekimwanyi mu Katanga bagonza Timothy ategeezezza CBS nti abatuuze bakedde kusattira mwe bagudde ku bibaluwa bino bikiro kitwala omunaku ku miryango gyabwe nga biwandiikiddwa mu lulimi Olungereza ng'era abatuuze abamu tebasoose kutegeera bibiriko okutuusa lwe bamuyise n'abisoma nga bibalabula nti bagenda kugobwa ku ttaka kyokka nga tebiriiko nnaku za mwezi yadde ne gye biva zei bagonza Thomas ya hindi huo chumwani biliko Makerere University ndi watu kichedi okuteka munkola position ya Makerere University era abubu inza bonaba koleche baso bolo kujia obuli muntu yena manya gangeze na yesiga Nicholas na sekwela litide tukina wakuta andikira so government yandi suyambye neteka wo engeri jetu yiso bolo kubela anga tuso bolo kufuna muna manya ze Patrick ya rahanga mbele jitulimu ya kuya kutukanga kanga na kutisa tisa yo mulodi meya w'ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala Haji Salongeri yasi lukwago ategeezezza nti bagenda kutuula bukubirire ng'olukiiko olukulu olwa KCCA ku nsonga z'okusengula abantu b'omu Katanga olunaku lwajjo nabadde nina okusinkana vice chancellor ne ttiimu ye Profesa Nawangwe ebyembi teyalabiseeko n'atuwandiikira ebbaluwa nti ensonga poliisi ezinoonyerezaako
era katwinde report ya police na ye rafe techatu malidecho uruwa aliru tuasaze woku yita kanso abantu bomukatanga mbasasira nise kusasira yena kubanga kasera sikangu na ye rafe tetutudenga wemba gambi ngenso nga tugeza ako ziku atako tulaventi tugo njora utakanya tetuagala kula banti abantu bago bibuwa batu ntuzibuwa bajibuwa mbifuwe bari ekibuga kino kulakulana. Wabula Kyabasa wetu kilide kakana akolanga omuwandiisi oba acting university secretary owa ssettendekero Makerere era nga ali ku lukiiko lutabaaba abayitako mu university eyo Yusuf Kiranda ategeezezza nti ebikolwa ebyokusuula ebibaluwa bikiro kitwala omunaku bikolebwa bannakigwanyizi abaagala okubba ettaka ly'omukatanga kubanga Makerere yetosobola kukola bintu ngeri eyo. Bwetyo siwe ekola kati akole ekintu ekyo alabika ayagala kusasamaza abantu. Waliwo abantu abagezaako okwekuluntaza mu katangawo nga baagala okumyaga ettaka lya university. Makerere university egoberera ennyo nnyo amateeka, tesobola kudda kujja abantu ku ttaka ng'ekkooti tenaba kusalawo. So ababbi b'ettaka abagezaako okwesanga kwekwaka mu nsonga eyo bagenda kuzuulwa polisi eri kino onyekerezaako. Akakiiko akaateekebwawo okulambika engeri amasomero n'amatendekero gye ganaggulibwawo oluvannyuma lw'okumala ekiseera nga maggala olw'ekirwadde lumiima mawuggwe kasazeewo amatendekero aga waggulu gaggulibwewo ku ntandikwa y'omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka guno. Ensonda zitegeezezza nti akakiiko kano akakulemberwa Ssaabaminisita Robinah Nabbanja Musafiri akaatudde olunaku lw'eggulo kasazeewo amasomero n'amatendekero amalala gasigale nga maggale okutuusa nga okugema kw'abasomesa n'abayizi abasusse emyaka 18 nga kuwedde. Wabula ensonda zigambye nti akakiiko kasazeewo nti byonna ebyatuukiddwako bisooke byanjulirwe Jenerali Yoweri Kaguta Museveni omukulembeze wa Uganda nga baakubimwanjulira olunaku lw'enkya oluvannyuma yalyoka abyanjulira ensi eno. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasa Fama. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa basketball mu Uganda ekya FUBA kisazizzaamu liigi y'ababinywera ey'omwaka guno eya National Basketball League sizoni eya 2021 olwa kiraabu wamu n'abakulira omuzannyo okulemererwa okutuukiriza byonna ebyetaagisa omuzannyo guno okuddamu mu mbeera ey'obulwadde obwalumiima mawuggwe obwazinda ensi. Abakulira omuzannyo baali baalaga nti liigi eno yakuddamu nga 2 omwezi ogujja ogw'ekkumi kyokka oluvannyuma lwa kiraabu okulemererwa okutuukiriza emisoso egyateekebwawo FUBA ne National Council of Sports abakulu basazeewo liigi eno esazibwemu. Nsale wa kiraabu zonna okukakasa okuvuganya mu liigi eno yabadde wa bbalaza ya sabiiti eno kyokka yagenze okugwako nga kiraabu z'abasajja 5 okuli CU Canons, Betway Power, UPDF, KCCA ne Falcons nga zezokeze wandisiza atengeza abakazi 2 okuli UCU Lady Canons ne KCCA Leopards zezokeze wandisiza. Buli kiraabu ebadde yalagirwa esasuleyo ensimbi emitwalo 6 mu kwewandiisa nga zino zaali za kuyambako okuteekesa mu nkola amateeka g'okwerinda kolona. Wabula olw'okubanga ne kiraabu zino teziyimiridde bulungi mu by'ensimbi nnyingi ziremereddwa. Omuzannyo gwa basketball gubadde ku muggalo okuviira ddala mu mwezi ogw'omukaaga era National Council of Sports ebadde yalagira abakulu basooke bateekese mu nkola amateeka g'okwerinda COVID-19. Mukatundu kuno kwe kwaffe nnoneza ffe eza wano. Omulimu gw'obuwazi bw'amaliba ga Ssaabasajja Kabaka gwatandikira ku Kabaka Kimera wa Kyama ow'Embumera mu Busiro era bazzukulu ba Kidimba ab'Enkerebwe be basooka okugukola. Ssekabaka Kyetutumula Kalema Ssuuna II ow'Ewamala omulimu gw'obwakiyini ye yagujja ku b'ekika eky'Enkerebwe n'aguwa ab'Emmamba ab'Omusiga erya Kiyaga Essanda. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 15 omwezi ogw'omwenda ogwa Mutunda omwaka ogw'2021. Bwelwali bweruti mu 1906 gy'emyaka 61 egyakayita eyali gavana wa Uganda mu biro ebyo Sir Frederick Crawford yalangirira nti enkiiko za Paalamenti mu budde obwe yali emanyiddwa nga Legislative Council Legico zaali za kujjululwa okuva we zaali zituula. Gavana Crawford yalangirira nti mu bbanga lya nnaku 4 ezaali zigenda okuddirira entuula za Paalamenti zaali za kutandika okutuulanga mu kizimbe ekya Paalamenti ekimanyiddwa kaakano nga ziggyibwa ku kitebe ekya Kampala City Council we zaali zituula mu biseera ebyo.
mu biseera ebyo parliament ya Uganda yali yeyongera okugaziwa okuva kuba bake enkaaga beralina mu 5 songa ne Uganda yali etandise okwetegekera obwetwaze bwe yatuukako nga wayise emyaka 2 mu 1992. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. North Korea eyongedde okukangaza n'okukuba ejjinja mu kisaka ekasusa ebikompola lubalula 2 mu nseriyanja owa East Sea mu ngeri ya kinene kya nkukunyi owanda mu ngala amalusu n'olyoka okisitula. Olukiiko lw'ebyokwerinda olw'okuntikko lwa gavumenti ya South Korea lwe lukenze n'okwasanguza nti North Korea ekasusa ebikompola sigula biswa mu ngeri y'okubigezesa nga erimu n'okusosonkereza ensi bwe batali makambugu. Emizinga egikozeseddwa okukasuka ebikompola bino museriyanja East Sea ensonda zigamba nti jejo jenyini ejetuluba eri ebyokulwanyisa bya nuclear ebitakirizibwa ngera baliraano aba North Korea balekeddwa bemasagga baliraano aba North Korea balekeddwa bemasagga ng'eggongole sibaakawero. Bino we bijjidde ng'ennaku zaakayita 2 nga North Korea egezesezza emizinga emirala egisobola okukuba era ne gisesebbula ekitundu kya Japan ekisinga obunene naye nga gino gye gyasoose kyategereke ssente gyabadde gy'amaanyi ga nuclear. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gaganu. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugubala budde abantu bakomye okusaagisa obwavu wamu n'okubunyooma bwe bakinoganyizza nti obwavu bukonzibya enkula n'enkola y'obwongo bw'omuntu naddala singa omuntu awangaalira mu mbeera ey'obwavu obusukkiridde obungi okumala ebbanga eggwanvu nga teyeerwanyeeko. Abayivu abaalina abasomesa abakambwe abaabawanga ebibonereza ebikakali ddala omuli n'okukutama n'oyisa emikono gy'emabega n'okwata ku matu okumala essaawa okunoonyereza okwa luno bakoledde ku Washington University Centuries mu America ne balondoola abaana 216 okutuukira ddala mu bukulu bwabwe. Bakali magezi bagamba nti embeera y'obubulwa eva ku bwavu obusukkiridde erina engeri gy'ereetera obwongo obuto okwewunzika ne butakula nga butereevu nga bangi ku baana bwe bakulira mu mbeera eno n'emisinde kwe bakwatira ebintu oluusi giba mitonoko. Abadde omusaale mu kunoonyereza kw'omulundi guno Professor Mawe Ludwig agambye nti omwana bw'akulira mu mbeera ey'obwavu obusukkiridde nga tafuna yadde ebyetaago singa tomubaako nnyo mu bukulu yandibaamu akawuguka mu kkonga ate ne bwafuna ensimbi yandiremeramu embeera ey'okwerumya ekisukkiridde nga kitwala nti obulamu bulina kuba bwe butyo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Saba minister wa Uganda Robin Nabanja musafiri alagidde akulira akakiiko ak'omumaka gw'obwa pulezidenti akalwanyisa obulabbayi n'obukwenuzi koloneri Edith Nakalema ayongere okulondola n'okukwata abakozi ba gavumenti bonna abeegabanya ensimbi ziri 10,000,000 ezalina okuweebwa abo abalina okubeerwa okuyita mu biseera eby'omuggalo ogwava ku bulwadde lumiima mawuggwe. North Korea yongedde okukangaza wamu n'okukuba ejjinja mu kisaka ekasusa ebikompola lubalula 2 mu nseriyanja wa East Sea nga kitegeerekese nti emizinga gy'ekozesezza okukasuka ebikompola bino gye gy'amaanyi aga nuclear. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.